kati mulimu abantu nga tebagala balabisa nga tebagala balabisa okitegeera kati mulimu abantu kati olawanganze nina ebintu byenkyakyusa mu bulamu bwange okategedde kati sobereyo nga nkwagala nga kitufu nkwagala nga sagala kuleeta kati muki wano kukuteeka nnyo mu mataala waliwo byenkyatereza okategedde nkwagala kitufu nkwagala nkwagalira eyo naye woonoovayo ate ogenda kundeetera okukyawa ogenda byonoona okategedde abasajja babeera ne bakazi baabwe nabeera n'ekikazi kye nga buli omu akimanyi ekikazi kibi naye akyagala tagala kireeta eno ate batandika ekiguma ate bakimutamye kati muffe abantu ba bulijjo nsobola obbeera wano omutima ne gusiima akasajja akaboyi kangaawo ne nkasiima naye nga tekayimiridde naye nga k'oyagala naye nga kengola kuyimirira nga kakola byenjagala kubanga okwagala omuntu alina asooka kukola byokola ki byoyagala naawe n'olyoka okola ki omwagala kati osobola obbeerawo nga mu butuufu waliyo bano abalala naye nga bakusika miguwa kwesibako naye nga waliwo akola byokola ki byoyagala ate omuntu buli waaba nga akola byoyagala kitegeeza ne future yo eba eri mikono miki mituufu nti mulimu kati ogenda sanga ng'oyo omukazi ng'owa Bruno Betty nga alinayo boyi we ng'anyirira naye nga boyi ye mu nsi y'abanyirira abakazi abanyirira si yoona asingayo alina n'abalala abanyirira kakitegeeza ono tajja mutiitibya muwakakeya kati ate omukyala oyo wagwa ku Bruno Betty Bruno Betty aba alaba ng'ono omukyala ye wakabi buli kamu aba muteerawo mami omumbejja biki mu budde Tronaz Media gwe mukutu kwosaanidde okubeera nga wekkumidde gwe wenna ali eyo naye nga twebaza abakwano baffe mwenna abasubscribinga ku Tronaz Media comment section nga mukikolako ate ne mwongera okubanga musharinga na buli omu kubanga afuna ekyo nawe kyofuna nga leero tulina omugenyi waffe noza abadde abuuza nnyo nga mwebuuza bannaye yaddawa yalagawa naye nga leero mwali mu nnyumba tujja kubanga tutambula mpola mpola atubuulire ebipya byabadde nabyo ebyo byabadde atetenkanya we tubadde nga tetumufuna Queen wanje nsanyusa okukulaba nsanyusa okusanga Tronaz Media kwe tuli abuuzaako omulabi waffe ate tugende mu maaso abali eyo muli mutya kansubire muli bulungi amanya nze Ssenga Muto Queen Masolonga ebyange biwulirizibwawo bokka balina emyaka 18 n'okwambuka abatagiweza muli baddembe owulira ebya Mwami Trona naye ebyange mubireke bw'ogambye maama okay tujja genda n'ekyo nze ebyange genda mu maaso nze sirina buzibu genda mu maaso ebyange tolina buzibu naye nga tubeebaza mwenna abali mu bitundu by'ekisaasi n'emiriraano okubeera nga mutuwagira Classic Kids Store basangibwawo Ekisaasi Trading Center ate ojja kubasanga ku ekyo ekizimbe Loy Plaza ku level 1 ate oyabeetaaze bakubireko ku 0783 05 7835 ojja kubanga ofuna buli kintu kyonna ekyetaagise okubeera nga okosa ku mwana omuto ngoye ngatto byonna abaana abato ate buli kyogulayo kiri obeera okifuna ku 70% discount ojja kuba okifuna butereevu ate bw'oba oyagala omufaliso omulungi ogusanga wa Nansana ku Tronaz Mart Store waawo bwe bakubira bagambe nti owaaye nti njagala omufaliso njagala mugongo gunnuma ojja kubanga ogufuna butereevu awo ku Tronaz Mart Store Nansana opposite na Ivory katugende mu maaso ne Queen nga nsanyusa okulaba nange nsanyusa okusanga awo nno beetegese bawulira ebibye 18 kudda waggulu nze bonna batwalira awo abatetegerera bawulira ebibyo embeera ogiraba nga bwetambula ensi tetegereka bulungi
bw'ogiraba otya amanyi buli omu agiraba lulwe oba abaana abawala obulamu kubabuulirira lwaki obuzeemu ndowooza kubanga tulaba entalo zitabuse bano banyaga byapa bya bannaabwe Sonna Ben ali mu kukaaba tulaba Bruno Bet naye amaziga gamuyita mu buli lunaku kati kazogere ku nsonga ya Bruno Bet soko yanjulule bulungi kikyennyini Bruno Bet twalaba nga ategese surprise nga ategekedde mukyala we naye omukyala ndowooza bwe yatuuka ku surprise fe abamu twakirowooza nti oba oli awo yayinayo baana ze bayita panado ng'ate ono alinga amulabisa tetwategeera kyatulema okutegeera n'atamuyisa bulungi okuva olwo kiringa ekyasumulula byonna bye twali tetumanyi kaakati Katonda yatonda ensonga y'omutima guno omutima guno ndabyeko abantu bangi nga wabeera mu public katugeze bano baserebu agabana ng'ekikazi ekyamabina yenjagala ekikazi ekyamabina nga gali mu kifo kimu banenjagala ekikazi nga kitiribiita era nga sente aziyima nga wayagala ow'amabina asobola omwetuusaako n'amufuna n'amuteeka ewaka naye ng'ewakaawe mufumbo naye ng'alinayo akakyala katonotono kayagala kayina otubina katonotono naye nga mu public abantu bagaba nanga engeri gyagala ow'amabina kirabika gwayina ewaka alina ga district number atugenda gwayina ewaka katonotono ayagala kulinya n'ekikomero lenge mukazi ne mugamba kiki ekigenda mu maaso kati Katonda yatonda ensonga z'omutima oli ayinza obba amabina gaagaagala naye ate omutima ne gusonga kwatagalina oyo gw'olina okubeera naye obuzibu ne bujja nga oyo gwayagala tagalina mu public bamanyi agaagala era ne batembeya nabo ebweru bagalina naye ng'omutima guli kwati koli kati n'asanga obuzibu nga ono atagalina ate gwayagala alina omukuumira munda public ereme mukola ki kumulaba kumusabula okategedde kati kyekimu ne ku bantu abalala awo mbadde nkwa example kati muffe abantu ba bulijjo nsobola obbeera wano omutima ne gusiima akasajja kaboyi kangaawo ne nkasiima naye nga tekayimiridde naye nga koyagala naye nga kenkola kuyimirira nga kakola byenjagala kubanga okwagala omuntu alina asooka kukola byokola ki byoyagala naawe n'olyoka okola ki omwagala kati osobola obbeerawo nga mu butuufu waliyo bano abalala naye nga bakusika miguwa kwesibako naye nga waliwo akola byokola ki byoyagala ate omuntu buli waba nga akola byoyagala kitegeeza ne future yo eba eri mikono mituufu nti mulimu kati ogenda sanga ng'oyo omukazi ng'owa Bruno Bet nga alinayo boyi we ng'anyirira naye nga boyi ye mu nsi y'abanyirira abakazi abanyirira si yoona asingayo alina n'abalala abanyirira kakitegeeza ono tajja mutiitibya muwakakeya kati ate omukyala oyo wagwa ku Bruno Bet Bruno Bet aba alaba ng'ono omukyala ye wakabi buli kamu aba muteerawo mami omumbejja biki mu budde kati ate noono omuwala kati oyinza okwesanga kakeya ke kamulika agamba bambi ono omusajja akola byenjagala kambeerewo naye ate nga oluusi alina omutima omulala ate teyeefiira ye alina omutima gw'omukazi ebirala tabifaako n'omutima gw'omukazi gwe guliwo tafaayo naye ng'ate yalina omutima gw'omukazi tamuwa ssente tamukola ki kati eyo yedda irema abakazi gye babeeramu ennaku zino kyovudala abakazi b'ennaku zino baba n'abasajja bana 5 6 tebakyabeera na musajja omu ku lw'ensonga otandikidde waggulu ebintu 4 5 6 tosobola kufuna kale abanafu nnyo balina 2 3 banafu muki bogamba abo abateesobola awo wenyini ndowooza nze bannaaye ebintu by'ensobe 4 5 7 atalina maanyi 2 anti kati olaba omusajja omu azza emabega maama abaana ebyo tobikkiriza oba n'omusajja omu oba tojja kukulaakulana kiringa nammwe abasajja era nze omusajja wankwana n'angamba alina omukazi omu nziruka
manyirawo guno ogusajja gusirusiru Queen ndeka abamu abakazi abamusanyusa mmanyawo guno ogusajja gusirusiru naawe kakiringa nga gwe wonookwana omuwala ogenda olaba musuza ekiro kiramba teri yadde amukubira mutambula mukubo teri yadde alulunkano oyinza ga omwana ono si wa kisiraani omwana ono si wa kisiraani kweri ndeka olw'okuba nti tebamukubira newootambula naye teri alulunkana mbwe ekikazi nga kinyirira oyinza okudda ebbali noga omukazi ono si wa bisiraani kweri naye omusajja abeera n'omukazi nga watuuka mu bakyalire kale oba toli siriyasi mumpeemu wayita mu basajja balulunkana bawulira amaanyi totulayo ogalegedde omusajja omu ogwo oba oyagala beera namusajja omu tosobola kufuna bintu byonna abantu nkubulire tasobola beera na characters zonna perfect kakiringa nga omukazi tosobola kunoonya musajja ng'oyagala abeere taata w'abaana bo mulungi ate abeere mwami wo mulungi bibiri tebisoboka tebisoboka alina okuba taata w'abaana olondako kimu era kyobula nnaku zino abakazi bakaba nawulidde waliwo katopiki akaliwaawo sima single mother batuvuma single mother batuvuma neŋŋamba kati bano abasirusiru bakabiraki ono plan B yabyogera ebyo kati ate oyo omuwala tebalina namunenya kubanga ekisookera ddala omukazi oyina okimanya nti either oba oyagala abaana bo babeere bulungi weesaddaako essanyu lyo kulw'abaana plan B ofunye support ate ono bwayimirire mabegawo baaba oba owangudde weesaddaake ku lwaki ku lw'abaana oba si kyo abaana bo fuuka selfish gwe omwami asanyuse gwe abaana bo baboneebone tebisobola kuba beebana abaana boolaba abatali ba planned kid kubanga olw'ensonga maama baamugamba ng'obugambo buno waliwo kati kyensaba nnyabo tuula okakane obadda nkulinze n'azaala mu kasajja akaavu akatalina future lwakuba yali selfish nga yo obugambo bumunyumira akasajja ke kamukola bulungi mu buliri eyo n'atafa ku future y'abaana be naye Queen ddala nze ndowooza asooka olinde ate kati ekintu kiri ekyo tosobola funa musajja nga taata w'abaana bo mulungi ate nga naawe akukolerera ebikunyumira boyfriend wo mulungi nnyo gwe gazibandira bano tekisoboka you either choose one kyovudde abakazi abasinga kati abagezi abala bulungi naga omusajja oyo wenaamuzaalamu abaana ajja balabirira kambereyo emyaka gyange ng'etaano nzaale omwana wange omu akulekulemuko newemumulekera oba newengenda naye ajja sigala mpa obuyambi kati emyaka egiddako nange nenoonyeze boyfriend wange anankola byenjagala anankola byenkola ki byenjagala mbere nga sayidi zonna nzibalansinze ng'omwana mufunidde taata omulungi ow'obuvunaanyizibwa ate nange kuba nange neetaaga essanyu kati woolaba babeereyo nga bali mu depression buli saa maama abeera maziga nti yeesaddaaka naganze kaŋŋume lubeerera abaana bo basanyuke nze nga siki taata w'abaana mulungi naye si mwami mulungi eri nze kankaaba amaziga kasita abaana abalabirira ogakolegedde nkategedde kati ate nze ebyo bye siriika era nja nnoonya taata w'omwana omulungi mukuzeeyo omwana wange emyaka ng'ena owamala bulungi nnyo kulanseti ng'emirandira nkakasenti newenvaayo fiizi ajja sigala afuna olyoka onoonye bajja sigala bamulabirira naye nzire eno nnoonye anansanyusa omulungi mwami omulungi obala nkugambye omusajja omu aleeta depression asobola obeera nga mulungi bubuliri nga mwavu awo toyokyeza nnyo wamma si kyekyo omusajja omu weesiba ku musajja omu asobola obeera nga mulungi obuliri naye nga mwavu kati beba nantubuusa nga bali mu buliri beegatta n'omukazi talina transport amuzzaayo ate alina kukuula balala ate bamuwe transport abatamwebaseeko kati kitegeeza oba oyaga balansi g'obulamu
ofuna boyfriend n'omayamba oyo kati mulungi mbuli n'ofuna mulala n'omayamba oyo kati si mukono gamu wenaamwetaagira ng'eno kaminiro wota tetuyina nga katuuyo katutta nga mukubira nga ekyesa twagiri nga munywa amazzi eno balancing the boat olinga afandinga eno mukama nedda mbiganye kakati ate namwe abasajja we mutyo kakati omusajja naye ng'alina nze omusajja wankwana n'agamba alina omukazi omuzirukirawo mu mayawo guno ogusajja ogusiru kubanga olaba omusajja ennaku zino ogulawo guno mulembe gwe tulimu omuntu atanyirira talina waayita awo wali obuzibu omuntu atali ate olaba n'abasajja abaavu nga naye yasuza enjala anoonya anyirira gw'atasobola dde n'osirisa enviiri ye mwavu tanyirira naye anoonya akola ki anyirira era kwanyirira kwafiira tirisiti oli ebbirize ng'onyirira akati omusajja olina olwana ennyo olunaku mu bulamu bwa leero okufuna abaana abalungi abaana bo baleme bonaabona wala ne mu ddwaliro tebakyazaala baana batali balungi ne muba mu takisi ng'omwana wo tanyirira era ojja kusirisa omwana we kaweka nga teri agamba mpaako nkuyambeko waaw cute baby teri ojja faafaagana n'omwana wo akumenye kakiyitegeeza olina obala ennyo kati wonoozaala mukazi omu ate nga oli awo pulinti abaana tebanyirira abaana si balungi abaana bo bajja bonaabona ate ebika birina ebizibu oyinza ozaala mukazi nga ewaabwe n'ewaabwe babeeranga baavu kuva dda balina ekitambo balina emizimu gy'okwetuga ozadde mu kika ky'omukazi omu ebyo byonna Queen byetoolera ku Betty bannange omwana mumwokyeza nnyo kitegeeza oba oyagala kwewala abaana bo kuba kati wozaala mukazi nga bonna balina ebitambo by'okwetuga abaana bajja kwetuga baggwewo ozaala mukazi nga abaana bali awo tebanyirira temuli yadde n'omweru temuli yadde n'ow'ennyindo ensoogovu abaana bo bonna bajja bbeera awo bonna baliko emyoyo gy'emidibu kakitegeeza ozaalako wano nga babiri n'ogenda eri n'ozaalako mu Nyarwanda n'ofunayo eri mu Munyankole okategedde abaana bo ne batakusala n'osika emikisa egy'enjawulo okategedde no balancing the boat ekika n'okyongerako naye kaakati gwe jjajjawo yagenda okufa mwene abaza muli ba minyindo minene ate naawe oli awo totegeera tonoonyezaayo ku nnyindo nfundafunda balansinga kikaleeta bulungi mu kika kyoba nze kati mamange mwebaza ati mu kika kyewaabwe nze nzeko omweru aliyo ate baali baddugavu mami nkutumiddeko one baali baddugavu kati najja ate n'afunayoko ku lulenzi lutaata wange kuba nze efaanana taata wange oluvubuka oluto olunyirira n'aluzaalamu abaana abo omu nga muddugavu omulala nga mweru kati yegeezera eno aba aleeseeyo kasaayi akaki akeeru lwakuba ate mulimu abantu abamu abasiru nga bantabu walaba omuntu omweru ng'azze ku kika ate batandika loga muloge wabagaye ekika kiri batandika oga omwana oyo no yalitwala emikisa gy'ekika yalijja mama mwavu yalikola ki abasiru batandika loga bulozi mwana nga muto bannange mwe bagundi enkulaakulana yajja muleme kubuzimba mitima enkulaakulana yajja batandika bo kasanga ono omwana omweru wazze mu kikanga tufunye obuzibu yalijja maama wo mu bwavu ono buli waatonola ate ejjukira edda abeeru twalinga bato oli walengera ekyana kimwoggola amaaso ekyeru mu kasuuka nga basomba amalogo nze bandoga kuva buto naye kati mu bukulu nabagaye njabba kuba emiggo sijja nabbalinda basese mu byoto njakujja n'ekyo njakulondayo bakifensi bange Bruno Betty amagezi kati kyembadde nkulaga kiri bwekiti omanyi ku topic si kwe tutambulira naye abantu bawo ebyokuyiga kaakati waliwo abakazi babika ebyo bibiri kiri kyenadde nkulaga nti oyinza okwesanga omukazi waliwo omuvubuka alina omutima gwe anyirira ali eyo anyirira amanyi okweyambaza
naye ate nga Bruno Betty akola byayagala. Good husband material. Ayo omukazi yenna yadde waliwo kuno okunyirira kuba kwa kaseera naye oba weetaaga omusajja alina ekiddako. Omukazi alina abasajja abo babiri nga wali yamunyiririra n'amulabikira obulungi ngeno wa balansinga n'omwami we Bruno Betty alina ekiddako. Bruno Betty n'agamba kankole surprise n'abiteera ddala mu kumbe bali ati tebamanyi kino kiriwo obubeezi. Kale tugenda ddala mu mataala kati omukazi ne bimusobera ate n'ekirala kati mulimu abantu nga tebaagala balabisa nga tebaagala balabisa okitegeera kati mulimu abantu kati olanga nze nina ebintu byenkyakyusa mu bulamu bwange okategedde kati sobeereyo nga nkwagala nga kituufu nkwagala naye nga saagala kuleeta kati muki kukuteeka nnyo mu mataala waliwo byenkyatereeza okategedde nkwagala kituufu nkwagala nkwagalira eyo naye woonoovayo ate ogenda kundeetera okukyawa ogenda byonoona okategedde abasajja babeera ne bakazi baabwe nabeera n'ekikazi kye nga buli omu akimanyi ekikazi kibi naye akyagala taagala kireeta eno ate batandika ekiguma ate bakimutamye so nga bwe kibeera eyo ye tabifaako ebirala byonna. Abantu abasinga bwe bulamu bwe tutambuliramu wama gwe talinayo ka girlfriend ko k'oyagala naye ng'okaagalira eyo bungi bwakukuta nabwo naye ng'owulira bambi okaagala naye nga mu public abo abavubuka lukalala n'ekirala ennaku zino olaba laavu ya public eyo tekyawangaalawo tekyanyuma n'okunyuma tenyuma ate olaba ate gwe laavu ye ekyama enyuma girabe edduka ate olaba oŋŋambye nti bwetyo tekyanyuma Queen yawunzikiriza olaba eyokwemulisa tekyanyuma kasita Katonda wabanga yabatondera n'oyo omwagalwawo owangala emyaka nga 5 wekireeta mu public mugenda wangala emyezi egyo 3 anti labayo abasajja muli we muti omusajja walaba omukazi kati katugeze omukyala ng'oli agenda mulabako amaaso aganyirira era okuva kwolwo omutima gwe gugenda gwa molaavu n'oyo omukazi amaaso malungi okategedde kati omukazi wabeereyo mu kyama buli ssaawa omusala gakangende naye ku kimaaso guloli kyange naye wavaayo mu kamera public ejja namulaga mbu alina enkoboga ate omusajja zaabadde public etandika ga mukazi engalo tezenkanankana gwe wali mukwano ojjukira love is blind wali tobiraba noddako ebbali nga ekituufu yalina enkobomukazi ono yeyo lava okola ki okufa naye laavu jjukira ekintu kino gye bagala love is blind okimanyi ekigambo laavu okimanyi nze ekigambo laavu buli lunaku nkibuuza bano abavubuka bakinnyonnyole kati laavu omuzungu era abazungu bano bagezi omuzungu kye yali ategeeza mu love is blind kati yonda nze nga nayagala omuntu okujja okumwagala kitegeeza aba akoze ebyenjagala n'obanga tokyalaba eri n'ogamba kati ono ngenda mwagala kino bwe kiti kye kimunjagazisizza ebisigadde sikyawulira kati ekyo kisobola akola bulungi nga muli eyo mu kyama nga batamanyi be batono nga kasita ojja mu kamera tabweze naye kasita ojja mu kamera ne ekisi wajja ovaayo ayogere noono wajja ovaayo n'oli ogamba naye ate omusajja bulijjo mwenzi kyesimanyi omusajja bulijjo muntu sona beni n'enambwa bwe yavaayo nga bagamba iye oguteteyi gwayamba bw'ate erinnya ate biki bali nga beeyagala nga bannange ali kuki negamba abantu bali kuki byebyo muve muki kakati ate mu public abantu muve mu public baneeravo y'ekyama enyuma nange nkulaba kati era bikekunyumira ndaba kati nina bintu byetandisa ate byensembeza ndina byensembeza kubanga kirabika laavu y'ekyama kati ate kati olaba obuzibu ffe bwe tuyina
nze kyovudola banjagala kwagala musajja nga nsinga buli kimu. Buli kimu nga nsinga. Obulungi. Musala tasobola kusinga. Ate odda ku musala kusinga obulungi. Oba ogeze mu depression. Anti eri bakazi basinga beera butabika nga badetinga abasajja babasinga obulungi. Bali butabika bangi bagwe ddalu. Tuleke naawe aba John Segawa nga tetunaba kubawulya bameka abali anti kakati olaba ate abalalu abatambula nga mulowooza balamu be bangi. Nga gomulangoloza mulamu kumbe mulalu be bangi. Nze mbawulira nnyo leero naga omanyiza njogera nnyo n'abantu. Ku ssaawa 2 agamba kirala, ku musanvu agamba kirala, okwosa enkya agamba kirala, nodde ebbali noga naye nogundi ono taliiko mwana. Queen. Badde kugamba njagala omusajja nga nsinga buli kimu. Okategedde? Nkategedde. Kaakati. Omusajja wa kusinga buli kimu. Ekyo kati ate kati mbyerabidde. Nga tobyerabira otya? Queen, waliwo olumu lwe twawulira ng'oyomba nno. Tizoge wanambwayo. Tizoge wanambwayo ne Suna Ben. Gwe, okimanyi mbuno nze mbeera nnyo mu bakazi. Kati nina omuwala awo gwe mbeera naye alinga sister wange. Kati yagenda n'azaala nga muto. Myaka nga 2. Abeera kyali muto? 219 we yazaalira era aba akyali muto. Abakazi tebakyasuka 25. Aba akyali muto. Kaakati wazaala omwana. Ng'azaala omwana omulenzi omusajja nga amugamba bagenda va mu muzigo bayingire ennyumba. Kali ennyumba bagizimba eyo sayidi z'Enansana era nga bagendayo nga bagirambula. Ennyumba yali eneetera okuggwa. Omukazi omusajja n'amugamba omanyi tusenguke. Tugende eri tufune ennyumba nga ya myezi nga3. Weginaggwerawo era ejja bbe ewedde tukole ki? Tuyingire. Ng'amusengulayo eno Makindi. Ng'amutwala eyo. Mwana gwe nga babeera eyo. Emyezi 3 olwaggwako omusajja takyakomawo waka. Amala wiiki 2 takomawo waka, ssente tasindika olumu. Omukazi ne yeesitula n'agenda ewa mulamu we. Naye mulamu we aliraanye eyo ennyumba gye bazimba. Kati waaka ab'amaziga mulamu we ng'amugamba omanyi onkwasizza ennaku nga mukazi munnange naye amazima gali nti ono gundi ennyumba yagiyingizaamu omukazi omulala. Ebikazi by'abaaki. Mwana w'omusajja. Namugamba twagezaako omubulira ne tumugamba enju giteekemu omukazi w'omwana. Ono gw'oteekamu talina mwana mb'oli yagaana. Kati kani imagine muze muzimba ennyumba we mugirambula we mwerawo nako mutuusa oyingira oyina omwana bataddemu atalina mwana. Unzika nkulaba gy'olaga. Kaakati nkulaba w'olaga. Okategedde? Nkategedde. Kaakati ate lwakuba ebiseera ebyo naffe ffenna twali bato. Naye singa yannyumizaako ng'obudde bukyali nga wano wendi nali mugambye nti bataddemu olugi. Olugi teruliimu zino ki ndabirwamu baye basooka teekamu nzigi nga temuli ndabirwamu. Nali mugambye bataddemu olugi tebanateekamu ndabirwamu. Yingira teekamu ebikutiya. Kakuyambeko. Oli mufu. Ewali endabirwamu teekamu ebikutiya. Yaggala ebyonoonese. Kati nze nkugamba ennaku zino ekintu ekyo. Ekintu ekiriwo ennaku zino. Nze ne nazaala wange yaŋŋamba bw'ati nti ennyumba ye baali bagizimba naye bagiyingira n'olugi olw'embi mu maaso teyalulinda nadduteekako. Naga tuyingire. Bagimala ali omwo. Ndi aba basajja bano. Balaba gye mulaga mugenda tandika oziyingira nga ne ruufu tenagenda. Wegirina obba ani abadde tannakikola mu ssiru. Wegirina obba. Ndi olaba basajja. Bagenda kuba yakeegulumiza nti munnange. Anti kati olaba tuli mu mulembo gw'abakazi abanyirira. Ate kaakati alaba abakazi ebyo bye bawoza mbu mpooma nze nzekka awooma buli omu awooma.
mulembe oguli buli omu wali awoma era jabuda ogala muri konze kanze ne kawomera ani abiga buli omu awoma buli mukazi kati asobola okukola empisa nga ina kyayagala ne waba taziina azogumana zikole omwaka mubulungi obungi nakyuka bana mbwayo yajje yenjara buli mukazi akola ki anyirira kati oyizo bera oli awongolozo omusajja omuliko weka wanji olaba ne MC kati video yafulumye nga alina ekikazi ekinyirira wagirabi alina ekikazi naba abantu naga twali tumanyi namulaba ku live nonga ali mu banoonya teri musajja adiba ne waba gwayo nga akawuka kamutwala era abaako n'abatabula kyayawo be mutalaba kati omusajja okumanga ku nsi kuno omusajja tagwa bbeeyi omusajja ne waba ali mu kuziika nga afiiriddwa nga bagamba ssemwandu afiiriddwa omukazi ne waba waliwo olugambo olutambula mbu bamusaddaase aba aliati ssemwandu wabeera watabula kacyayi gumata amulabirira abeerawo ate nga yafunye chance n'omusembera nga bali mu tenti kati abasasobola otuuka abeebuuza naye oyo yaani oyo kati era nze ngamba nnyo abakazi woba olina omusajja nga yakuteeka ewaka ng'akwagala mukwano tereera kubanga baalina bangi buli ssaawa aba ne option era weekyangira abaawo singa afuluma n'endeeta oli ate ono kyayika namuwasa mu nsobi oli alina empiso musi omusajja taddiba kati oyinza okwesanga omusajja azimba ennyumba naye alina abakazi abo bataano bonna bawooma bonna balina empisa ate kaakati gwe gwalina ewaka teweefunza ogayuuka bali balungi beefaako okategedde kati abeerawo mu ddayirema ate kaakati ate gwe ali ewaka n'enju togisaanira tonyirira bulungi n'okugirongoosa budutalo enjopya gye bazimba togisaanira eyinanyirira agisaanira kaakati wona olinda eggwe omuwe gaapu ataano onyanya n'agisaanira oyinza obutayingira oyinza obutayingira nnyumba nga tulina ekwindi ababuulira abakyala mubadde mu bulamu nnyo nambwayo yakola ekintu ekyo nze ne ŋŋamba kuba nze mbeera mu bantu abakazi tebakyalinda nnyumba kuggwa kakubuya ne muba mubadde mugizimbye babiri ng'okuba amabulooka abakazi tebakyalinda nnyumba kuggwa yingira akyalinda ennyumba eggwe ogirobera obe oli mu nsi yaawa ogira ogirinda ogira ogirinda eggwe anakyulira mbwe ennyumba yaffe tuli mu kuzimba kati tugiserese tulinda langi owooza mbu simanze nanaaba olweza waliwo abanywa olunywe kati gwe oliawo gamba nanaaba olweza lwange ninda ennyumba eggwe waliwo alunywa olunywe ajja gye kuyingirira ojja kaaba aha ndowooza nambwayo waliwo abakuwagira mbu lijja mbadde sinabafuna abakuwagira akasi kyekyo ate nze kati ate lwakuba nze siyogedde mu perspective mb'ompagira nambwayo naye njogedde ku kyendaba mu bakyala ku gurawundi abakyala tebakyaloba era gwali awo alobye bangi bakaabye nga babayingiddeko ennyumba nga bagimuyingiddeko ate nga n'agiyingidde tali lwedde kugivaamu asetuka at least asula emanju waayo ng'akuma ekyoto buli lunaku tali lwedde ebugume ng'aloga kugisigalamu bantu tebakyatudde naawe Queen waliwo ebintu ozanya firimu enzanya firimu ndi muzanyi wa firimu zitambula zitya firimu simbi okimanyi mu nedda nabeerangawo nga ni mwana muto nga ndaba firimu zino ez'abazungu nga ndaba balina ebikolwa ebimu eby'omu kisenge bye bakolamu ne ŋŋamba mwotambulira ate kakati olabika wayongeddemu
nange wenazizannyako mbeere abantu nga bambuza naye Queen ebintu ebyo temuva temumala ne mubikolera ddala ffe ne mutulagako bimu na bimu anti gye ndaga mbuuza behind the scene eyo ebeera etya behind the scene kubanga tulaba ebintu nga bwe tubirabye wano naye awo we tutalaba awo ye behind the scene kibeera kitya ati kaakati ate era abazanyi abasajja abategeka zifirimu ezo nabo baseegu bazibu nti azo okuwandiika script nga mu script mulimu omuvubuka nga mwezi nga muyina okugendako mu buliri mwekwate nako mwewepeeke mwefuule nga abeebase otunule nga avudde mu mbeera nga atakyabitegeera ng'omuvubuka akkubye ennyo ng'ava okwebakako kati nga tojja kukimugirayo nga takulaze muvubuka anyirira ayina okuleeta nga ayina okuleeta omuvubuka anyirira nga kyekyo nga yeeyambula ekifuba ati mutuufu n'ozannya ng'okyozannya kyekyo kati ate n'omuvubuka alina ozannya ng'avudde mu mbeera ng'ali mu buliri ng'atwala embi nga alina okyusa amaaso alage nti ekikazi kimukubye kati tajja naye kijjayo nga tebamuletedde ekikazi kinyirira ebyaddala ng'akirabye n'azannya naye ng'ekintu kituufu kati awo we twebuuliza oba omulabe otonazi we yeebuuliza nti kamera bw'evaawo awo kiki ekiddako kaakati ate kati kamera bw'evaawo ebiseera ebisinga mulimu abamu abakyongerayo naye ate mulimu abamu abatakyongerayo kati nze nzijukira baatuwaako tuzanye paati baatuwaako tuzanye paati nga tuli mu buliri nga ndi mu kannaiti naye nga ntudde ku buliri nga ntudde ku akita nga tuli mu naiti nga ntudde ate nga sindi ebyo bisobola Queen ebyo bisobola kale bwesooka weebuuze akiti oba ogenda mulekoota mu buliri omutuddeko tukitwale nti kati ate kati otoole babanze abo bakita bantya bagava okubulire omuntu agende yekakanye siyina gye ntwala mukazi wakakadde kamu siyina gye ntwala mukazi wakakadde kamu tajja ndakukkiriza ngadda ku banneebe naye ate ekisinga okunsesa mu firimu abazanyi ba firimu ate ebintu ebisa ebisinga babitwala personal jikatugeze nsobola ozannya nga nze mukazi omukulu ow'emmaka ti mukazi wa James kati James ate n'aleetayo omukazi omulala ng'amwendako okategedde nga tukayanira omusajja ajukira tuba tuzannya firimu tuba tulina ennyumba ennene gye tubeeramu basooka ne batuteeka omwo nga wiiki 2 wiiki emu okitegeera nga buli nnaku munyumyamu ne mushuutinga ne mweba ne mulya ne mu nnyumba y'emu kati abantu gye bakomozanya firimu abamu balireetinga personal feelings za firimu eri karakita ate ne bagizza mu buntu ebyo ebintu firimu mutwe naye nze abantu babuuza ebibeera behind the scene kubanga omanye omuntu nga bw'ogambye era ekyo abantu buli omu ayakiraba naye nze director wa firimu eyansesa firimu y'omuzigo nga yakasooka ogitandika paati ezasooka yagenda n'aleeta ebiwala ebinyirira nga binyirira nga birina endoddo z'obubina nga birina ebisambi birina feesi naye yangamba firimu yabasumbuwa ng'okyutika ali ku kamera ali ku saawundi kamera ey'okubiri nga bona buli saafulayizi bazi Karono yatona Queen wafurayi ziri ziti wezikazi naye yagamba
Abamala ne bamanyira. Queen. Alaba Lumungo yomba. Ani yali akujja ku moto. Ekisookera ddala. Abasajja waliwo emize gye mwatandise. Actually temwagitandise naye muludde nga mugikola. Ekisookera ddala gy'emize gy'okuzimba ennyumba ng'osuubiza abakazi nga 5 oyingira ennyumba. Naye nga alina okubeera mu mukazi omu. Alina okubeeramu omukazi ogwo naye ng'osuubiza abakazi ng'abo. 5. Era ebbanga lyotuukira oyingizaamu omukazi omu obanga zolo anti buli ssaawa oba oli ekyo gamba Doola Katarini Agujulieti ani ayingira gweyo abanga zondo. Mukama musaasire. Ekintu ekyokubiri abasajja balina omuze oguwa abakazi ebintu ne bamala okubakozesa ne babibajjako. Kati ate nga tujja ku eyo saga yange omusajja ayinza olaba mbu weefuula wa bbeeyi. Kategedde oyagala kuvuga mu mmotoka n'agamba kankuwa emmotoka mukwano kankuwonye boda vuga emmotoka n'omala omuwaako emirundi gye nga balina emirundi gyabwe babala. Omusajja agenda okujja okukwana aba yabaza emirundi gye ate giba gyejjo wegiba 3 giba 3 ng'adduka wegiba 5 giba ejjo ya agenda okujja okukwana ya ate kyekyo kyatuukiriza wagamba nze njaga gumu kudduka kyekyo tebatera kyusa kati asobola okuwa emmotoka nanga aginaaba ejjo 3 n'amala bulungi nnyo ogifuna emirundi gye naga kati njagala mmotoka. Ate kakali abasajja muli bagezi nnyo ku bakazi anze abakazi nabagaawo omukazi woba oli awo nga wefuula omugezi ku musajja oli mu ssiro olina n'ekikyama. Alina ne PhD. Ebyewabwe bimusumbuwa. Omusajja mugezi nnyo asobola opulaninga naga nti kati ono muggyeko nti emmotoka kanjiye n'apanga abakutomera awo ne bagitwala mu garage. Asobola okupanga oli owa boda we n'akutomera wakutomera n'omukubira essimu kuba esaawa eyo yaba hiro buli saa yaba akwata essimu n'omukubira essimu omukubira essimu n'agamba ng'olabye mukwano naye kankusindikire makanika agitwale mu garage. Makanika najja n'agamba maye emmotoka efunyemu obuzibu tekyakola bweti ne bweti naye katugitwale mu garage n'ojjamu ebibyo byonna n'agamba ebifuna ubba ogende n'ogenda ate emmotoka evaayo emmotoka tevaayo basajja ate kaakati basigaza ne zikaadi ajja n'agisika bajjako emmotoka bakazi abasinga abo mmotoka ze bavuga kaadisi zaabwe batono nnyo abalina kaadi nga babasikako emmotoka oli n'omusanga nga mwezi guwedde yali yeevuga guno ali ku booda n'omusanga omwezi guwedde yali wagimudiza ani gwe nze kubulamu olabika ombulamu nange neebuuza ani oyo ali mu kunyiga mpozi kaita baluuni ali mu kuzanyisa baluuni bw'ati oyo owuliddeko ku kintu ekigambo Yesu akola ebyamagero nkiwulira olowooza ayita mu baani obbikola bantu kakati oyo si muntu naye Yesu yamukozesa oggowo ate agaba ebyamagero naye Yesu yamukozesa omufune ekyamagero kyoganze saagisaba Yesu nawe wayita Katonda yayita mu ye n'akuwa emmotoka n'ofuna ekyamagero katata yagamba mbulete emmotoka oyagala yaki olina bwagenda n'ogamba nti ngenda kuvaayo neyambulire mu gundi agestringi njirina akubeera emmotoka kati erina byekolaakolaawo omanyi ekyali mu nkaayana nnyo naye egistringi gyeri eyo mabega mu kabuutu wembalengererako bwenti nga ngamba omwana gimperezeeko gimpereze tulina ennaku eno si nnaku kagamba eri wali wategeka ntegeke guno mulembe teri afuna kintu nga tali siriyasi olina obba siriyasi kale n'ogivuga nga tolina kaadi pakapaka wenna okyali awo
onagifuna anti kakati akakwakulizo kali ako kamu akokufuna emmotoka katono nnyo oza kanene nsobola ogizaali akakwakulizo ne kagwa kati nsobola okuba nembaga mugisange wano mutwale emmotoka ya oza kakwakulizo ki kunziriza kantu ako katono ke yatwala nga nange muwaaka komao nenga kazika ate nze simanyi ku byamagero bye bakola akaze naikoini mwabali eyo abasajja banange mugenderere omuntu wakugambira nti komyawe byange nkuwe bibyo ate zomaleza ekisesa andi mulalo nnyo omwana omulalo ataliko yadde nogambuka kino gavumenti kyegambuka tusooke tukole okunoonyereza mpola mpola nze ni verified naye ate sibeerangakawo nga sirina musajja kusinzirawo naye ate guno omulembe abakazi abasirise mwatandise oddiba naye batife abalalu tetubulako basajja era omusajja agamba ati lisika mutegekere eddebe analaluka nga agw'omwo kansigaza omulalu wange kibanda agamba ki kulaba n'ekibanda ku kido alien skin era waggulu gyali mulungi kyali wange mulungi nnyo mundabire muganda Tonazi Media tumutumira jabbo gamba mbadde nkyakugamba abakazi abasirise batandise oddiba oba baddibira ddala simanyi oba ate abasajja babeekengera mb'omubba ebyapa byabwe naye abasajja bwe balaba abakazi abasirise badduka naye abalalu bonna abasajja balifiira ku bakazi abalalu kiki nange kyembuuza kiki ate nga temusukka wansi w'abasajja bataano abakazi abasirise kiki munaatera otugamba tuula wali kanzije omulala ng'ali eri omulala ng'ali wali omulala ng'ali eri ate kyennagambye abasajja bafiira ku bakazi abenzi sase mwenadde nkutambula saagayo omusajja abeera n'omukazi ne batambula okuva wano paka eri teri yadde alulunkana teri yadde yeegombako ne batuula mu restaurant teri yadde anyiga atandika ogana naye mukazi ono taliiko bisiraani by'omudiba ono atusomuleka mu restaurant abatusomuleka mu restaurant naye omusajja watambula ne wawa omukazi yakuwabudde yawadde abazemu kwabula naye n'atambulako wano buli omu alulunkana buli omu ali ate nga yingira emmotoka sookayo atunula kati era kyeŋŋamba n'abakazi abakazi mulina okubeera nga gavumenti mbu opposition weebula at least gyefandingire ebeerewo tegedde waliwo omukyala yeeyita Proud nakyeyombekedde yagamba abakazi bw'olaba omusajjawo nga talinayo omuntu yenna gw'ali naye mugambe nti taata abaana oli ku ki genda ofuneyo neŋŋamba bannange gweokyogerekeka nagamba ye kyebabakola kubanga omusajja okubeerawo nga talina si birungi neŋŋamba mannange nze ebyo simanyi ate kaakati omukwano gujja nnyo ku muntu gwe bakaayanira obeerawo n'ogamba lwaki bamukaayanira ajja ono yandibanga ssente alina n'okuwoomawooma nange kansooke ndabe kano gye weegendereza abakazi bwe baba ku muzigo babeera beegomba nnyo omusajja akyasinza oyingiza ku mizigo egyo buli omu ayaga kulaba ekiriyo naye bamwegomba nabaga omusajja mwenzi omusajja tabulako bamwegomba kati naye wobeerawo nga olaba teri bakwana at least weefandingira kwana mwefandingire yefuule nga kwana olumye amanye mbu kyalina kya mugaso mwefandingire at least obumuli tobumufandinga n'abukuleetera ng'omusajja naga ye omusajja alemedde ku mukazi wange kiki nnyo kumbe abawulira amagezi gaago opposition webula gyefandingire
Kubanga teri agala bera na kintu nga teri akikaya. Ndowooza baba bagambye mulabo Tronos Media byebe bimbadde musinga okwetaaga nga mubi misinga ate nga yabagambye nti ebibye myaka 18 kudda waggulu. Ebyange mwena muwulirize tewali buzibu. Naye wa 18 ebibye towuliriza biveeko byesonyiwe nga oli 18 kukka wansi. 18 kudda waggulu oli waddembe okubanga obiwuliriza obifune bulungi. Bw'oba omwetaaga era osobola kumunoonya n'omugamba wayi wano mbulabulamu nti nkole ntya sibe kiri. Naye nga yakugamba nti abasajja muve kwejemize ennyumba emu n'ogigabira abantu 5 kiki kyogabe ekyo. Teri musajja asinga butategeera ng'omusajja amaliriza ennyumba ng'etuuso yingiro baba bazonto. Sokoleke ate ennyumba ewedde nga gwa ddalu andi baba bazonto ekibasuula eddalu ku nyumba ate kati ewali guno omulembe n'abasajja bakuula abakazi. Okategedde musajja asobola obbeera ku nyumba ng'emulya naye nga alina ow'ebweru wakuula n'agulayo busawo 10 alina ono owe Uganda maama w'abaana yamuwaayo obukadde 2 bagatte ku ttaka alinayo kakati ate ne minisita we naye yamuwaddeyo obukadde 10 bateeke ku nyumba. Kati ennyumba egera etuuka okuggwa ng'eriko abantu nga 10 oba 5 abaayongerako. Kati abaati ani gwennyingiza ani ayingira ani agira kati ate gwe kati omugezi tolinda nalowooza weeyingirira bw'abeera nze ntunda ntunde zitawaana sirina gagwa ddalu basanga ndi mu kkubo ate dda kyabeeranga kyangu kubanga olaba abo abantu bedda yabeeranga n'omukazi we omu oba 2 omukazi omu n'amayamba oyo bamuzimbidde nange ekibanja weekiri owa poloti nange bajja kunzimbira. Naye kati omuntu abeera n'akazi nga 10. Nze omusajja omu yaŋŋamba mbwa yatuukako ekiseera ng'alina abakazi 27. Abakazi 27? N3. Abeera akyali mulamu mu bulamu obwa bulijjo abeera akyali nnomo. Yaŋŋamba alina abakazi nga 27. Oba abalaba bali bonna kuva ku ntandikwa mpaka kati ng'ate bonna abalaba. Kati yaba asaana kufuka kya bulambuzi. Maama tubeera n'abavubuka ng'ayingiza abakazi 3 omulundi mu lunaku lumu. Nange namulabako nga 3 na batono netutandika n'okwebuuza nti alabika alina ekikyamu. Kaakati gwe balambo 3 buli lunaku mu wiiki emu be bameka. Ng'ate beesisinkana ono aba afuluma ono akuba essimu. Ate balwana va ku bba wange. Mwabo tewabeeramu? Balwana va ku bba wange. Naye ate kati nze olaba. Nze ebintu by'okulwana sibiriimu ate nze gwe balwanisa. Ate awo Katonda nga yatuyamba kubanga singa ate ku lw'ensonga ate nze ndi muzibu nnyo okulwanisa. Abalwana baba balwana omusajja abateeke mu kamera. Naye ate nze nwana sigala eno. Pozi waganye kamera. Ubeera mu kamera kunfiiriza bingi. Nwana kusigala wa? Eno. Kati obanga ku muntu nga golwana kumanya ye alwana kwekweka. Nze gwe waliko nsaagala bufumbo. G'oli awo. Era nze wembeera n'omusajja omugaso kofuna oyo anayoza engoye z'obuli lunaku. Obufumbo n'obwo. Oyo aneetika obuvunaanyizibwa okulabirira abaana b'abalala. Nze omanyi obufumbo bwe njagala. Saagala bufumbo bwa bbeera ozima kunyiga ttooke. Ate okugumira ebizibu ennyo n'ennaku yo bw'ate sima okulabirira abaana beeyo sima okulabirira ebintu byo ebyo si bye ndiko. Nze nsobola bbeera na musajja nga mpulira musajja mwagala wemutunulako ansanyusa wemutunulako mpulira essanyu mpulira emirembe ndina omuntu gwe twetegeera eyo ensonga esobola okumbeza n'omusajja. Naye si ebyo mbu ate fumba nnyo emmere ate nyiga nnyo ettooke ate simalabirire nnyo abaana ebyo tobyagala. Eyo y'ensonga esobola okumbeza we nkutunulako nsanyusa.
Zondabikira bulungi ompe emirembe tunyumya bulungi ebyo. Ndoza boyina kati bakumala. Tokyagala kwongerako. Ate kati olaba ate kaakati sisobola va ku basajja kubanga abasajja ba game changers. Wakuba ate era si bonna. Oyina otunula nnyo n'obala mwogo. Omusajja omu yakyusa obulamu. Kaakati ate onoomujja wanga tolirani weewala abasajja. Oya ne bana abakazi bano boolaba batudde mu maofiisi abo abali mu mabizinensi amanene abagambwa amasingle lady amasingle woman muve ku basajja mwekolerere babalimba. Abeerawo n'atandika n'akaduuka ke ne wabeerawo omusajja amwongeramu n'amugamba gaziya n'agenda ku leve endala ne wabeerayo omusajja abeera amuyinjekitingamu n'abeera omwo mu bizinensi ye nga ye mumulaba girimu yekka naye nga mubeeramu agyongeramu eyo balimba bane single woman kati naye singa nali mulimba muzibu singa ngamba single woman kuba ebyo byokulaga abasajja bye siriiko. Kati mwebali ekika ky'abakazi abo nga yetalaga basajja temuddamu kutulibuzaabuza tebabalimba abasajja be bakyusa obulamu bwabwe. Omusajja kale osobola okutandika n'obuniigiina bwo naye ate okubwongeramu kapito mpola mpola litakulima muna savings 10,000 wabeera yeeye era ayongeramu kwata oyongeremu 2 ne waba agenze era ddamu n'asanga omulaka nkwongeremu akakadde naye nga talabika mu kamera owabiri abatakyalabika talabika wano mwe mulaga tasobola mubalaga mbu oba twadeetinze noono oba omusajja yannyongeddeyo mmeka akanya kaga kubaga abasajja babi single Tonazi Media kwetuli mwebale nnyo mwebalire ddala tubaagala nnyo oyo queen waffe ate nga senga muto ate nga akugambye ebibye myaka gyejo 18 kudda waggulu ate emboozi ye teggwa wano tusobola ozibizaawo tuli mu kuwunzika kati wekenda mu comment section otubuulire wandyetaaze eki tujja komawo ono tava wano waka kakikolekera abawalabo abawala kantu ke basusse okutubba basusse okubabba okutubba basusse n'okutuyisaamu amaaso bababba batya omuntu n'ogenda amanya ku kyapa n'oweeteekako nga nze simanyi anti kaakati abo bagezi kirabika naawe omusajja oba tozannye bulungi buzannyo bwo oba oyolesezza obusiru bwo naye omusajja olina obba omugezi mu ngeri eno mwe n'omukazi talina kubuuka ate n'ekirala kyekiri kye nagambye tuli ebintu ebyo era mukyabiraba nga bijja ku lw'ensonga tuli mu mulembe gw'okunyirira nga buli wootunula buli mukazi anyirira buli mukazi mulungi aye omusajja ate tuli mulembe nga abakazi balina ssente okusinga abasajja abamu omusajja ajja musanga nga enjwa gimaze naye ekimu confusinga abataddeko essente ku nju be bangi oba abanyirira bonna abamubeereddewo be bangi nga tasobola ssalawo nga kitegeeza nga naawe olina okukola obukujjukujju omuyamba wasalewo senga muto siibula omulabe wa Tonazi Media tuve wano naye maama abasajja tulina ekizibu kati ekizibu kyali tugende mu maaso siibula omulabe wa Tonazi Media tuve wano abalabi ba Tonazi Media muli mutya nammwe abakazi nnyongera ovumirira ekikola kye mukozesa okuloga abasajja nnyongera obategeeza nti muba musiba mikisa gyammwe ako akasajja ke weesibyeko si ke kasinga owooma si ke kasinga ssente abasajja bakyaliyo ate buli gwe weeyongera olaba aba asinga okuwooma ne ssente aba asinga kakati munnange oyinza okwesiba kasajja n'okeesibirako kumbe weesibira mu bwavu na kubonaabona mulekerawo ologa abasajja omusajja yeetaaye ate kakati mulimu abakazi abamu nga muloga abasajja ne muloga n'ebyenfuna akantu n'okaloga kumbe wakaagalako ssente ate ne ssente oziroze zeesibye
Kakitegeeza akasajja ogenda kasiranya naye weesiranye ate n'obufumbo obusiranye buggwewo. Kitegeeza naawe oba mutujju oba contributinze kukudda emabega kw'eggwanga. Mulekerawo ologa abasajja. Tubaagala nnyo mwebalire ddala. Tubagamba nti mubeere bulungi, mweraba.